Teka waga. Kabde mwao mu kamera muzeyi nakola atya. N'abayita bulungi nayita bani. Bana abebitibwa. Ono bamitani Bukenya, bamitani Bwanika. Bwanika Mpuuga. Obedi Bwanika. Naita Honorable Mathias Mpuuga. Kuche bali mu kudisplay ngesawa zino. Muzeyi n'abayita abo bambale sati za yero ne batekako n'enkofiira. Tebajjana mitwe mikalo. Yeryokanga n'etonya. Netulaba ensiisira bwe zenkana omwoyo. Kati bali mu kubaza balinda weevu eddako. Kube bagezezaako okukola eyaabwe tesobola na kuyimuza kaato. Kati bali mu kubaza. Olumu baafulumya ekiwandiiko Buhole Alliance. Ng'ekifo ky'obwa president bakigabidde President Museveni abatali kulonda. Ate nga bo bagamba bafulumya nakyemalira. N'olwekyo kino ekisinde oyinza ogamba nti tusabire bananyini kyo naye nze ndowooza tusabire Uganda. Kubanga mu DP wano twabalina nga Mao kyekizibu. Batongoza n'ekibiina Kisuubi. Ne tubawa ne tikiti za DP ne bawangula ne bagenda mu Parliament. Naye nga ku bwa president tebampagira. Bawagira Kizza Besigye. N'olwekyo osobola okweka emize egyo naye watuuka ekiseera bagamba nti ekanzu ebikka empale ey'ebiraka kati amazina aganyumye ne basitula kanzu kati ebiraka tutandise okubiraba. Ekanzu eyali ekwese empale ey'ebiraka kati ekanzu bagisitudde. Kati abantu beebuuza nti bulijjo empale bwefaanana bwetyo. Olabako ebiraka nga ne kala tefaanana na kala y'empale. Waliwo ekiraka kya green, kiraka kya yellow, kiraka kya blue, ekya red. Kwegamba oluusi obula n'ekyokukola n'ogamba nkaabe oba nseke. Okitegeera bana abantu bamaze okulaba nti bannange we tutafunayo kapya tetudda mu political arena. Tekaleke wagambye nti balirwedde marriage of inconvenience. Etegezo saidinga ne Mao mugundi yaabwe na alliance gye bategese. Mbabulire ko. Basalawo kuba bagamba amanyi gavaawa. They are only looking at their political convenience. Nyingira ntya ndayiranga ntya Katonda basajja abo balaba. Muzeyi n'abayita. N'aba wakadi. N'abashwalinga nti mudda mu parliament. Aba basajja bambala esati za yero mpaka nakasero. Teka waga. Kabde mwao mu kamera muzeyi nakola atya. N'abayita bulungi nayita bani. Bana abebitibwa. Ono bamitani Bukenya, bamitani Bwanika. Bwanika Mpuuga. Obedi Bwanika. Naita Honorable Mathias Mpuuga. Kuche bali mu kudisplay ngesawa zino. Muzeyi n'abayita abo bambale sati za yero ne batekako n'enkofiira. Tebajjana mitwe mikalo. Abo. Because for them they are only interested in their positions within the opposition. That is my only worry. Abasajja tebatulanga ku discussinga bintu bituluma. Abasajja bayivu diro waliyo balabye nga bagambye nti abantu abakwatiddwa ne babuzibwawo bali bwe bati. Tukikolako kino. Okitegeera banoonya just bo badda batya mu parliament. Abasajja tebeera bakonga bakola emirimu emirala. Bino ebyobufuzi babikolera ddala ng'omulimu. They are only concerned about their paychecks. Bwe muba mwagala ekyo ky'obugagga ffenna kye tuyina kwe tugabana. Ate mmwe mukikolemu bye mwagala. Ne muvayo ne mutunnyonnyola mbu it is my right. Olw'okuba nze natudde n'enjiiya. No, we all know what art is all about. Artists are a true depiction of society. Mwabalaga society where artists shape
how people think and reason. Va kubana kati abayiya bafa ab'ekibogwe abasajja batulanga nayimba nayiya ekitonto menga kyansa. Temutulowooza nti tuli bawuguufu nnyo ekisusse nti mwe mugenda crafting ebintu mu bitutunze nga we mwagala. We muvaayo omuntu ne mulambikibwa ti olulimi tulukozese ng'olulimi. Don't question it. You said you... Yasini Mukasa gwe omuganda otandika otya okudda mu kabaka. Katikkiro waba ayogedde ye kabaka we wabweru. Kati waluna nalabyeko abajeganga bazanya tribalistic card. Mukati gravity musojjolo kuba si muganda. Banange gravity ebintu bino biba bikunyumira nnyo biyimbeko ne mulwe wammwe. Kubanga era tetugenda kitusa toli muganda. Omanya you don't want to sugarcoat things and sound eloquent or better. Because I want to tell someone boldly. Tebinyuma kuwulya kyovola bobiteeka mu lwaffe. Kakati nina obuzibu ku Gloria Buji. Oyo ye she rubs my skin wrongly. Oyo mwala mugezi agezeeko ebintu ng'okutunda ebizigo ebyeyerusa, agezeeko ebintu ng'ebyokutambuza engoye, naye ebyokuyimba nze nzikiriza abireke. She has done enough. Oba bamupangise mu nnyimbe ng'akaaba. Ayina engeri gyawulikikanga mu success kadi omanyi bino ebirango bye balanganga ku kalakaasa. Nga kati ono ani amukwata. Naye suminga abiyimbe egonde Nigeria. Wano tetuli Nigeria. Bananga tetuli Nigeria. You cannot sound that horrible. No, it is not okay. In all languages, in all forms, it is not okay to sound like Gloria Buji. To sound like a success card. Success card yeah. When I was in P7, someone sent me that. I think why it was my mom or my dad. I didn't make sense out of it. Then kabika ko nenteka mukesi nzija mu sente. Kwa kyali mu ekyamakulu. Ato ugabo bako wandikira. Yes, I wish you all the best. You are representing our family. Kakati Gloria Buji, who are you representing? Akujukiza yo P7 days. She sounds horrible. Omanya kiranga ekibikanga tekiwulikikiddwa. Kikulekaawo nga totegedde. Ayambala bubi. Oyo mula yetagana kusiba. I'm sorry to wish you that bad. Me and you, we have a problem. Me and Gloria Buji, we have a problem. Gloria Buji, kituufu wakula bulungi Katonda yakuwa omukisa. But ekyokutweyambulira, it's not going to work. Tekigenda kukola. Ayimirira sebo mu stage naye nalyoka yegala bwati naye yisamu engalo bwati. You know? No stamire gwanga. Publicity mugitwala wa. Kakati ba political analysis batuula ne batunuulira ekifaananyi ekyo, it speaks volume. There is a need to dominate. Kati let's character describe anti bino byensinga okumanya. When you look at a picture with Joel Senyonyi and Bobby Wine nga bali ku table yemu mu kifo kyekimu, it tells you the one is a boss. Okitegeera omulala onakkiriza nti ono ye president wange mu kibiina gyendi yantwala. Akkiriza nti kuba nnonda ono yalinako ettafaali ddene. Akkiriza nti had it not been Bobby Wine singa amazima nkyali mu kuyiriba nnyo. Amagezi gange tebandigategedde. He is humble enough. Namga bro, it is okay, have the seat. They are colleagues. Ekisooka, it is just for time being. It's 2 hours or less. Yes. Ona achaddemu bukyazi era wajja bagamba Bobby Wine yakyaddeyo. Naye tetusobola kera kumanya takyalayo buli week. Tetusobola kera kumanya nga Joel Senyonyi yagenze mu parliament. Muwadde musubira agendewa. It's not news. Kakati Mathias Mpuuga kyekiri ekintu ky'abantu basuubi. Bajja n'olugezigezi oluli polishit balukola mu buli banasajja be bajja obutungulu mu mmere. Nabulondamu omanyi siga ya butungulu n'omwana wantubuuliridde ono tukuwa minwe. Okitegeera kakati omuliisa obutungulu nga tayagala omutunuulira nga Bobby Wine amulina mabega bwati. The chair is a bit distant. Oli ku Mpuuga ayagala omulaga nti wano bya bwongo bino nzaayogera emizenero gyonna agyetaddemu. Okitegeera ayagala omulaga nti kakati okutuula otudde naye kati wano I'm going to speak. Era nzajja okuwa akazindalo nga nze mmaze obbannyonnyola. Naye nga jjukira buli lunaku Mpuuga badde oli mu parliament oyogera. Omusajja azze once in a while
why wouldn't you be humble enough to extend a courtesy chair? So Mpuuga aliku amalala gakulembera ekigwo lwe lugero lw'ataasomanga ow'ekitiibwa. Yabitegeera nnyo n'atabikozesa. Amalala gakulembera ekigwo. Omanyi waliwo ebintu by'osoma n'obitegeera ate obiteeka mu nkolo era obulamu bwo bukyuka. Kakati this and so many factors. Muganda waffe anyiiga ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga anyiigira wano nga akwatiddwa omukono mu nva. Bamugamba ebitaano bizeeyo. Batula mu kafubo. Kakati Mathias Mpuuga n'agamba bino ebitaano ne wembizaayo mukamba bano abaana bajja kubyogera. Kwanga bagenda kuva bagambe bampumuzza, they are going to dig deep. Why? Kakati n'agamba kintu gankimize. You get my point. Kakati awe tufunira olutalo awe lwava. Omukifo ky'okubeera kisajja kikulu n'agamba gunsinza ali wa bitono. Kanzanye kaadi enne mabega maleka ekisanja kyange ayagala tulaga nti is the political prophet which can't work. Kakati y'amagezi ge amangi gayinira ge bakozesezza n'agamba what I need to do nina okukola a replica kati nzija ku alien skin. Mazo kuwa background. Amagezi gaabwe amangi ennyo ge bayina batula bagamba we need a replica. Agagambibwa okuba amangi. A replica of Bobi Wine. Batunulira alien skin. Alien skin wetubanga tuli bansonga nga twegamba amazima. Agezaako okutambula footsteps za Bobi Wine here and there in his own style. Naye wewabadde gap ng'omisinga Bobi Wine olaba alien skin yokakkana because alien skin is a free guy tebimulya. Akoze ekitebe kye fango ni yino wano. Okitegeera andandam naye ye boss man. Kakati bagamba noli yali boss man ngera tagambwako. Ono waba oli wa Firebase ono wa fango. Kakati so replica je bagezaako okuzimba. Bagezaako kulaga nti they wanted Bobi Wine as a cheerleader, not a political leader. Bagezaako tugamba Bobi Wine can be replaced, we can make 1,000 Bobi Wines, which is next to impossible. Ekyo mbitasoboka tekisoboka. Because alien skin avuddeyo n'abawamu ku sample ye ku bintu byengeri gyatambuzaamu obulamu. When has Bobi Wine walked like that or moved in that direction? Okitegeera? Kakati wanalien skin waberedde mu ssagaze ez'akasimu. Numbers zijje makindi. These people are seated somewhere, they are being observant. Kati muku observing bagamba abantu bamukkiririzaamu. Abavubuka bwe bali bw'otambula naye kitegeeza naawe ogenda kuba n'ekiregeya kingi. Abakubi b'omulere bagenda kuba baki bangi. Kati alien skin abayita bagamba ate mukoowa z'okukola appearance mujja kuleeta miliyoni yanga. Which kubo kiba kiyita. Bagamba tuzimuwe akola appearance nga tulonkinga. Okitegeera tumuwe ne chance abeeko byayogera. Kye bataakola they didn't prepare him. Bano eno simanyi Democratic Alliance just bali mu kunoonya replica. Ekijupuli kya Bobi Wine kye bali mu kuzimba. Ambala yirira ekyo bagenda bali bakoota mugalu monde. Tekigenda kusoboka. Nana Hub Mouthwash lyeddagala ettuufu yennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nze Haji Yasin kiza omusomi w'eddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda e Bulaayi okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa Lugalambo ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo z'olaba ku screen yo.
Almutawa Enterprises Limited bano bakugu nnyo musonga za real estate zonna oyagala kutunda oba kugula ttaka wekwate Almutawa Enterprises Limited tulina ploti ez'enjawulo enteketeko bulungi ate nga n'ebbeeyi yaazo esobokera ddala ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako tugula sako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere tusangibwa ku Hoima Road Nasana Municipality Wakiso District essimu 0757 oba 0705 tufuna ku WhatsApp plus 973623888 Focus 360 la final channel kwoli nga bulijjo every Saturday morning tukeera mu between the lines kuba tochi mu nsonga eziba zikoze amawulire okuva mu nsonda zonna nyongero bajuza twatusibako Almutawa Enterprises Uganda Limited Barrier Estate Nana Habo Mouthwash dagala lya mannyo because esegwa ino obuzibu bwa mannyo oba n'ebibuno ne bad breath Nana abakimala then Haji Yasin Kiza musomi wa dua woba olina ebizibu ebiri spiritual ebiyinza okuba nga bikutawanya osobola okumugezaako n'olaba oba kinakolera tukidde olunaku olwaleero mawulire ganaku mu entertainment industry oba mu Uganda Mese yafudde Mese Bontwe mujjukira awa generation abalaba Side Mirror abalabanga amarula did you anyway leero nino omugenyi wanjawulo abamuyita Kanso Sumaya mumumanyi kyemmanyi mumulabyeko naye for the first time akyaddeko ku Focus 360 the final channel abeeko naye ensonga zatutangazaamu I appreciate obudde bwompadde njagala obuuze ku bakulaba ku final channel for the first time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusizzaako basebo ne banyabo. Erinnya ndi muzukulu wa Gabunga Namutebi Sumaya Kanso Namutebi Sumaya kirungi nnyo ekintu woba okikoleredde wallahi ne kikuweebwa nze Kanso Namutebi Sumaya ntuusa okusiima n'okusanyukirako wa baganda baffe mwenna bafunye ebirungi mu wiiki eno wa musabbiiti eno n'ensaasira nnyo abafunye okusoomozebwa abalina abalwadde abasibiddwa abafiiriddwa tusaba Allah jalla wahala abeere nga abasaasira abasiba ekimyu tusabire eggwanga Uganda Allah atutaase abakulembeze abifutwa ab'omululu ab'enguzi abakambwe Kanso oliwe Masaka ebigambo ebyo ntera biwulira nga abasajja be Masaka babyogera efubitizi enge ovawa nze ndi Muganda obusibuka butambalaawo mu Lubugo ndi muzukulu wa omugenzi jajjange Haji Masudi Nsubuga ndi muzukulu wa Juma Kato ate ndi muwala wa Haji Ibrahim Musoke yes oyo yenze ku ludda olwo byebyo bitono kubinkwatako ndi musanyufu okubeera nammwe wano ogaba n'endowooza yange ebirowoozo byange sekitegeeza nti bye bituufu nze bwenti wembanda by'ensonga era bwenti wembanjitegedde biidhinu rahman. Okay, ensonga tulina ensonga nyingi naye era nga mbadde ntandise nti amawulire ag'ennaku mu entertainment industry Mese Bontwe ndowooza oba omujjukiro oba oli wa generation ki oba oli wa Genzi nyinza okujjukiza omuntu nga tewamulaba naye Mese Bontwe abaamulabako yalimu Amarula family bazanyanga Side Mirror ku WBS abalina TV ebiseera mu myaka gye twakuliramu bo basobola okuba nga baamulaba Sumaya ayinza okuba ye baakulira nga teyamulaba nga naye ayinza okuba nga TV teyaliyo oba nga yetannabeera male gannaku yafiiridde mu America eyo mu ngeri etaategerekese amagamba yabisa omutima like okufa kwe kwabadde sudden kwateekinze buli omu unaware so tebinategerekeka bulungi byategerekese mwabaganya obitegeera nze ndi musiraamu okufa bukakafu mu Qur'an
erimu ayi egamba kulli nafsi dhalikatul maut nti buli mwoyo gwonna mugenda kufuna ku buwomerevu bw'okufa oba munyere oba nkoko oba kiki ate okufa gwena kugira mu mbeera za njawulo okufa ntiiso okufa kikangabwa okufa njoge so teriyo okufa kwe twetegeka ntugamba akati twetegese gundi ne bwafa naye omuntu asobola okubanga mulwadde n'omulabako nti yalwadde Mungu teyatubuulirako nti ngenda kubatta bwenti la ekyo tekirimu yagamba buli mwoyo enkoko efa esaliddwa ate waliwo gye batomera embuzi efa esaliddwa nagwo guba mwoyo ate waliwo gye batomera ku luguudo yes waliwo egenda oku dipping nebbira okitegedde so anyway abasiraamu mwagonza okufa mukutegeera bangu naye ffe tulina ebizibu nti okufa kuleka ebibuuzo bingi ngaffe abakkiriza mu ngobera ya Yesu Kristu nonga omufirika baga mufirika teyeefiira wabeerawo ekisa omufirika era omufirika tamala gafa so anyway mu ddiini yo osobola okuba bitegedde yafudde kuba nalabyeko Flavia Namulindwa yapostinze n'agamba yafudde attack banange omutima gusobola okugira and then tukubiriza abantu okukola medical check-ups balwane nnyo buli weweekuumira ng'obulamu bwo kyansa oba kyankizo gy'oli ebintu ebimu tugezaako n'omanya woyimiridde pressure diabetes n'ebirala bwe bityo ono ye bagamba post yavuddeyo abali naye yavudde ku mulimu n'abaako wanagenda okuwujjalamu omutima ne gukolaki omutima gusobola okwekanga era abesimu zino esobola okukanga omutima ng'evuze bubi okitegeera so nze nga nz'omu nzikiriza nti eyo yabadde hajadiye kwabadde kusima kwa Allah tewaliwo nsobi mukyo Dr. Jose Chameleone tukyali mu entertainment naye bamututte mu ddwaliro ng'embeera si nnungi abantu abaze balaba Chameleone of late bw'obadde olaba obutambi waliwo beetola okuba ku TikTok okwo babukulagira ddala omusajja atali mu mbeera nnungi so amawulire gaze nga Chameleone bamututte mu mbeera gye bamututtemu sakyewuunyiza because anyone would read between the lines abadde alaba gye kiyinza okuba nga kikola kigenda wadde era amawulire mabi katumusabire abe ng'asobola okusuuka mu mbeera emu oba endala olina kyoyagala okwogerako kanso nze engeri gye ndi maama ntuusa okusaasira kwange n'okuyimirira ewamu ne maama Prosy Mayanja tuli wamu naawe Jose Chameleone nze nga nze is one of those assets bye tulina mu ggwanga ng'oggyeko controversies ez'enjawulo eziriraanye erinnya lye wano na wali ate n'erinnya alonda ddungi Chameleone wabanga ayina ekikutte ku bulamu bwe mu mbeera gye twamulabyemu abadde in and out of hospitals kitegeeza waliwo abasawo kye batannazuula kumudiagonizinga bulungi kubanga acheckinga out mu mbeera bwetyo Bamayanja family we are with you, we stand with you in solidarity and we pray omukono gwa Allah oguwonya gutukirala. I think Chameleone Katonda abamuwadde chance I think waliwo omubiri gutuuka nga you really have to change lifestyle. He has been that for so many years. Emyaka gya you know those people became stars nga bato. Kati alivinza obulamu obwo bwonna nga bwasita ebyokunywa ebyokulya lifestyle and of late being Danila yagenda a man is a 50 ali awo akona mu 50 ali muzireti awo ayinza oba akonayo oba alingizaayo. I think lifestyle now erina okukyuka n'asooka amanya nti si ye Chameleone w'emyaka 2 oba 3 kati Chameleone ayingira 5 4 wakulete nokenderako ne lifestyle erina okukyuka kati awo alina okubaako notice zabba agenda abbe notice za muganda waffe bamukadde waffe baby ye cool big size. That gentleman is very intentional when it comes to his life. It's a priority. So kati and since they are close friends, I am certain Bie cool agenda kusitukiramu agenda mugambe gwe kabulaza yesawo osale bino tuzibuli kyosanga nti bakirya nebigambe bifanaganako bwe biti. I think Chameleone ekimutawanya is just lifestyle. Bwe wayinza okubayo wali obuzibu awo omuntu yenna alwala naye ne lifestyle yaffe eno determininga kinene nnyo ku ki ekiyinza okuba nga kikosa wano ne wali. Anyway
Wiki nga bwetambudde tubadde n'amawulire ga Alien Skin n'empuuga Democratic Alliance yaabwe gye baateekawo paka kati people still discussing it era naawe ogenda kutuwa opinion yo. Tubadde ne Bebe Cool yennyini omwogeddeko alina akatambi akatrendinga nga waba asala ekkubo Bebe Cool waba asala ekkubo kirabika bagenda muwaayo workable alarms zino ze bateeka ku motoka ezigoba abantu mu kkubo obanga akambyulensi bakawa omusirikale we akakwate nga basale ekkubo kubanga ekkubo alisaza amaanyi mangi amaanyi nago gawadde mangi agadde gasobola n'okutwala obulamu bw'omuntu mu ngeri emu oba endala. Then tubadde ne Lily Puzzle Gravity Shakira ani ono omulala omuwala Gloria Bugi nga music industry bavuddeyo okubeera nga bafiina babakwatako babagamba bannaye kirabika ekimala kikola ki kimala. Tutandikirewa tutandikire ku Bebe Cool okusala ekkubo. You saw that video? I saw the video. The video was simple. Nti omukulu Bebe Cool yabadde asala ekkubo gendo sisinkana emmotoka ye ow'emmotoka n'ayimirira nga amulabye ate owa boda ye nga bulijjo nga bavugamu n'abanga akola ki ayagala ayitewo ku speed n'ateebuuza lwaki ono ayimiridde. Kakati omusirikale n'agezaako ku intersectinga nti gundi gwe weefuuga okitegeera gumiikirizaamu eddakiika 2 ono agende you will continue. That was my simple interpretation. However abantu abamu baagala okivuga nti Bebe Cool yalaze amaanyi mangi nnyo lwaki atambula n'omusirikale mu kkubo. Tukanye Bebe Cool ali omu ku bintu ebitakyali bya bulijjo mu Uganda whether you like it or not and he has worked for it okitegeera omuntu yenna yabagambye yimirira gundi agende tokifuula kizibu ababoda that excitement kyovola abafiira mu bintu ebitasaanidde kufiirwamu okitegeera we babagambye stop let it be a stop ezeddakiika 2 oba emu gy'oyimirire esobola okutaasa obulamu bwo. Okitegeera because bano abantu abakwate mundu aba security they are thinking pace is different because yewe bamukwase mundu agirako ne instructions yo mulimu gwe gonna buli muntu yenna nga amukwasi wa mundu nga mwadde omulimu okukuuma bamugamba byonna secure the VIP mu mbeera yonna. Those are the instructions they move with era tebamugamba nga when you are securing the VIP okoma wano yo mulimu gwe amanya nti kati ngukoze nga VIP ali secured. Kakati jirife bamwana yinchi okwebereramu ennyo n'omanya wokoma ku buli nsonga. Bebe Cool yabale talina buzibu bwonna kwe yatambudde na musirikale we omusirikale kye yakoze okitegeera Bebe Cool si ye yamuwa ebiragiro ate n'omusirikale yabadde akola mulimu gwe. However on that note painting that pictures nga bwe nagirabye then we have what we call abuse of privileges. Omuntu omu asobola okwebuuza lwaki Bebe Cool abeera aweebwa omusirikale omukuumi okitegeera kati nzabwe nina issue nakyo nti waliwo abuse of privileges nti abantu abasinga babawadde chepezi nyingi nnyo ebyo ebijoberobero kati ne babyabusing nti kati wogezaako bikwatako oba bikweshoninga bo balabanga ate kati gwabalinnyirira bakoze akayumba kaabwe nti ffe tuli eno waggulu mwe mubiri eno wansi nti wemba mpitawo wa boda oba ogenda kukima mulwadde oba ogenda kukola ki si kyansa owulira akagomba akavuga basobola okukawa omusirikale ne kabawokebo because akagomba ako kakulaga clearing ekkubo. The way I saw the video to me nalabeka video ng'omusirikale wa Bebe Cool ayimiriza emmotoka kuba yagiyimiriza si nti yaze neeyimirira yagiyimiriza n'agistopinga then acrossing wabula ndowooza being a soldier ffe ng'abantu ba bulijjo emmotoka weekuwa twegendereza nnyo wa boda kubeera ebiseera ebisinga mu Kampala wano emmotoka ekuwa boda n'akola ki n'akutta kati emmotoka we yamuwadde ye teyafuddeyo kumanya nti owa boda alabye because ekisooka wa boda asobola okuba nga takulabye nga oli covered by emmotoka then ebyo byonna ebyokustopinga okusala it's okay. Abantu kibasinga okukayanako yengeri gye yadrowinzeemu emmundu okugiswinginga okutunula mu wa boda nti at that time that border man would lose his life. Singa jukira ababakuuma emmundu esasa eva liba mu kyemba liba redde okufuluma
senga yagiswinginze bwati n'akakokola ne kanyiga trigger oyo wa boda yabadde afiira awo whereas aba boda nabo tukkiriza nti emmotoka ekuwa boda nejjange egabatuka bo bagabatuka teri atabanenya kugabatuka but action y'omusirikale nooza we yasinze okubeera embi mu bantu yengeri gye yasonzemu owa boda emundu mu kifuba awo goli kansu ekyo yinza kinterpreting otya kino mbabuulira buli osanga omusirikale ng'akutte emmundu ekyo si kikajjo nti agenda kukirya buvunaanyizibwa bwo gw'okuuma obulamu bwo ng'ekyomuwendo kwa kyamuwendo gy'oli si kyamuwendo gyendi obulamu bubwo nze muzeeyi wange yaŋŋamba ku luguudo obeerako kuliko bakabaka aba yabayita bakabaka bakkubo yaŋŋamba owa takisi owa booda n'avuga magulu 10 entegeera yaabo yakkiriza bamusinga buli wabasanga okitegeera naŋŋamba kinnyambye okutambulira ku kkubo nembaako bye neewala waliwo standard gye tugenda otteeka ku babooda nga fenna twakkiriza abantu bonna baba batambula ku makubo beeraliikirira babooda oba ogira one wa booda n'agwa wano ne wano ne wali otambula booda n'akunya kula akasawo the fact that nti ow'emmotoka yayimiridde we tuba tubala omusango tutunuulira kyatandise kitya kyazzeeko kitya wamaliriza otya omusirikale ayimirizza ow'emmotoka ye n'ayimirira mmwe abali emabega ababooda mmwe mwakikwata nti mmwe temuyimirira kyova olaba buli police station eriko ababooda you can never go wrong with ababooda I cannot even defend him this thing where you are speculating nti singa akakokola kakwate mu chamber and what have you kino si kikajjo okitegeera kiringa eddaawe emabegaawo nalaba nk'abavubuka bannange nga bayimirira sebo bagoba emmotoka ya president neŋŋamba olaba emirambo egitambula tugenda ofuna abafumu nnamba ennyingi okitegeera president waba ayitawo fenna tukimanyi right of way aba agirina minisita ambulance n'ebirala bwe biti ebigwa mweri ekkubo mweri ekkowe byebekulu waba asala ekkubo nga bwe yabadde asala ekkubo omusirikale we ayina omulimu ogwo kumusaza ku ensuring nti VIP ali secure mu motoka ebisigadde iwa collateral damage wamunatandika okulaba Uganda mweyembeera tugenda wangaala mukirize nti some people are more people than other people we are all equal but others are more equal than others inze kimpangaziza n'emirembe era nze sola tula mu debate nga nkubaganya birowoozo ku bebekulu okitegeera kuba ye agenda kutula wati aganye kakati nze nakoze eki nze nabadde mpitawo kali n'omusirikale agambe nze ebiragiro byange byali ebyo secure VIP how okay mu bufuzi tweberere mukyengezaako okugamba baboyi bange embeera ze tulimu we are in an abnormal situation tuli mu nsi nga buli kimu kisoboka ge mazima amatuufu I'm not justifying these unjustifiables but I'm telling you tubeere precautious buno obulamu bubwo obulamu sizaala abantu abamu baba beyisanga bakatonda wano it is okay tubawo obudde okay ensonga eyo ndowooza mujja kuteekawo mu comment section buli omu yalabye akatambi ako Kanso Sumaya yatugambye kisi kikajjo ate ababooda twefuge emmotoka weebe eyimiridde teri nsonga lwaki gwe tokola ki toyimirira anyway sina byakwongerako nnyo awo tudde ku alien skin n'empuuga Democratic Alliance Hola Alliance DP Block Suubi yonna egenesis nga bwebadde eyampuuga paka waali olwaleero what do you read in that situation Mpuuga gyali mukati well we need to understand it Honorable Mathias Mpuuga Nsamba nga y'omuntu ebitono kubimukwatako yazalibwa nga 12 omwezi gwa Oktoba mwaka gwali gwa 76 so wejiba myaka atambuddeko ayingidde fule ey'okutaano mukutegeera okwangu okutono oba ku mafia omutono gwenkyayinawo Mathias Mpuuga yasooka kusoma bachelors mu byanjigiriza musomesa era yasomesa ku Uganda Christian Rubaga nawe ng'asomesa economics ne geography gye yava n'addayo mu Nyendo we yaddayo naye n'aba ng'alondebwa ku kifo okubeera youth representative
okitegeera eyo gye yava n'awulira nga ayinza ng'era wansa n'ajja n'ayingira active politics ebyobufuzi tikati abiyingidde we yabijjamu ekyamuwa ennyo ettutumu yali atandikidde mu Buganda. Buganda erina abantu be yazimba nga gwali musingi gwa Buganda. Abantu abo baali bansa nga bagamba nti omwana oyo abadde voko, omwana oyo ensonga azitegeere, omwana oyo mwetowaze Mmengo. Kati ne bajja nga babateekako ettaffaali ery'enjawulo. Kakati Mathias Mpuuga wajja wagenda mu lukiiko baluyita lukiiko Emmengo afuna ekitiibwa ow'ekitiibwa. Abantu mmwe abayina ebitiibwa bino simanyi ow'ekitiibwa gundi nze munansonyiwa kyemba manyiko bayina olunkulu. Ekisooka bamanyi bagezi, ekyokubiri bayina olugezigezi, ekyokusatu okitegeera ekisooka basooka ne bakkiriza Kabaka ettutumu ne gujja bagira. Bakkiriza nti they are intellectually above all of us. Abantu bano tebakkiriza mu kuwabulibwa, wabula bakkiriza okuwabula. Kikola ku saidi yaabwe waba yawabula alaba ngeze ensonga ntuufu. We bagamba nti musajja mukulu kakati gwe tuwabula agamba olaba abaana batuyisaamu kati amaaso. Abaana bavumye Kabaka. So mu Luzungu oba mu bigambo ebitone nnyo they have what I call the egoistic character. Their egos are so high they cannot be tamed. Nti wabeere wantu wonna nga si yewuse eggwanga waawo at least yakitta. That is my description. Abantu abali mu eryo ekkowe. I'm not discussing Honorable Mathias Mpuuga as an individual. I'm discussing nze omanyi ndi mulungi nnyo mu character describing. Era bye binku byango bya kutoka ntoko. Nze nnyonyola omuntu character kati oyeeyisanga idiot ono yeeyisanga kintu kati gwe n'olowooza nvumye naye mba sivumye. Awo ne bakugoba. Nali mugobe. Naawe obuzibu bw'onnyonnyola ku b'ekitiibwa naawe bukutuukirako. Kakati abantu abo abali mu eryo ekkowe eyo character gye mmaze okudescribinga yagenda n'eyambala bakadde baffe. Bino byava dda. Abantu bano genda balaba nga bajja ne batandikira mu UPC kuva dda. We bava mu UPC ng'emaze okutwala obuyinza ne tufuna DP. DP wejja ne tufuna Kabaka yekka. Era waliwo okulwana ekyabaleetera okulwana that disunity and divisionarism at its peak between Kabaka yekka UPC and DP. Ebizibu tebyali bingi olugezigezi lwasukka. Buli muntu amanye ekirowoozo kyange kye kirina okukola bino ebintu okutambula. That was the center piece. Ekitegeera kyova tetufunangako political alliances zitambula. Kakati olugezigezi lw'abantu abamu ne bagamba tukoleyo ekipya ne bakola Ssuubi. Ssuubi eyo w'ogitunulya n'ogi intersectinga bulungi erimu abasajja ng'olugezigezi lwabwe lumala eggwanga. Buli omu n'afuna. Bali ab'ebitiibwa bwayitirira. Era ayogera wadnanga kati nze mbadde ndaba. Ayogera nga kuba akaama. Be bamanyi Uganda weeyina okuba, be bamanyi Uganda wedda, be bamanyi Uganda gyevudde. Mu bufunzi baafuna emigabo mu opposition. Si mu Uganda. Mu opposition. Bayina emigabo ng'era emigabo gyabwe gino w'ogikwatako bajjayo enjala. Ne bagamba kati oyo omwana mumulaba tasaanidde kuba oyo muzzukulu waani. Nasooka yakubuuza gwe. Wasoma biki? Okola wa? Gwatunula bw'atyo. Tebakusembeza olw'okuba otunula. No bw'atyo no. Beenyinyimbwa nga bakutunuulira. Akutunya ati n'abanga atakulabye nagamba kati oba ono nno bagenda kuŋŋamba ki? Kale bajje tulabe. Okitegeera bayina ebiwawaatiro bye bessaako. So ensonga zaabwe mu diplomasi eyo gye beezimbako bagaana okonnekitinga naffe. Ebintu byabwe babidisikasinga n'aba intellectuals. Era bo glory yaabwe bagifuna nga bamuyise abeere overseer mu kalulu k'egundi.
awaga mutulaba fanti batuyita mwezi ensonga ndi ku kakiiko akatwala bino akakiiko akatwala biri eri tekatwala biri wano. These people, some of them are so egoistic nga bwe nakyogedde nti their only concern is their profile. Era ayagala bajjukirwe mu byafaayo ng'abasajja abaali abagezi nnyo era abaali mu opposition ennyo. Oshegera. However, now musuubi abamu ku baalimu ow'ekitiibwa Sseggona Medadi, ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga, ow'ekitiibwa Michael Mabikke, ow'ekitiibwa Betty Nambooze, ow'ekitiibwa Obedi Bwanika, nga bw'obalaba ekitiibwa era ng'omwagaza obuzibu muyite erinnya ekkalu nga tekuli kya honorable ekitiibwa kuba ekitiibwa ye honorable. Oshegera nti beteekako nti kati fe abasembayo nti mwe mumala okukola meeting wane mukola akakiiko mujja ne tubasalirawo fe abasembayo awe waali obuzibu kufuna kakati ne bajja DP efuna ebizibu byayo okutegeera ekintu kino olina kitunulira kuva mu 2005 mu 2005 multi-party system ng'emaze okubeera recognized mu wano kati weekiri tufuna FDC. FDC wejja okitegeera eba erina okutuula ku pate ezaaliwo ezimu muzo mulimu ki DP because DP nkulu okusinga kati abagirimu. UPC zitandika osebengerera n'endala kati FDC bwejja mu arena ejja ne Kizza Besigye. Kizza Besigye ajjange essuubi lyaffe ku lwaki yali akoze neki ne muzeeyi katugamba kati ono amutegedde agenda mutujjirawo oba agenda mukayanya ebinyuma. FDC ekola erwana ab'ebitiibwa bano ogenda obbalaba for them they have managed to be in marriages of inconvenience. They can marry anywhere. So long as balina kibasikaje. Era bo batulala tinagana kakati wano wembase egase kugundi sidda. FDC evuga ekisanja kyayo 26 era efuna ebera ku peak. Okitegeera tujja mu 2011 amaanyi gatandika okubanga gasalika naye ng'ekyaliwo nga tutandise okweshoninga 2016 awale netandika okukyuka 2016 ale nekyuka etya nga tufunyeyo omusajja agamba nti kanti nti afuluma bwati parliament omusajja alangirira bwalangirira agamba nze ngenda leeta ghetto mu parliament gyenjagala weba parliament yeganye okujja okuintersectinga ebizibu by'abaana bano nze nzize era for him yagamba nze ndi wa ghetto era mu parliament fe yaliyo nga president waffe aba ghetto kubanga atutegeera ebizibu byaffe byangu nnyo kakati mu kitiibwa bwayingira azenga ordinary person nga olaba Donald Trump bwayingira masses ezaali abantu abali mu parliament they got scared bagamba now there is waliwo game etandise okukyuka kati bano abantu bano betwale tubalanga abatali bansa bwe baba bazze nga batuse ku parliament kati bakoza naffe wagenda kubaawo obuzibu tusembeza tutya omuntu ono tumufuge indoors tumulage nti ebintu bino tonnabiyiga kakati nga ne gwe bazo bibuulira mu makage ye musajja nange mbadde nino kyenteesa mulaba mutyawe munneegattako omuzannyo gwakyukira awo ng'amaze obbalaga nze sigenda kukola ki kufugwa it's either munneegattako kuba nze kati nze ayina abantu. Before that goyogerako Bobi Wine ng'ajja mu politics yagenda n'asabako kaadi mu DP ne bagimumba nti gw'oli muyimbi teyali wa kitiibwa n'agenda n'asabako mu FDC n'amugamba tulina kantinti abadde fulaga be yala yagenda ogikaalinga n'agamba kale kambyekwatiremu nga independent ukubanga what are the criterias olaba waliwo kibagamba the qualifications omwana okugenda mu P1 alina kubanga ayise top to join secondary it is mandatory within Uganda olina okuba ne certificate ya PLE siwe kiri kakati zino political parties for them bayina nabo kye bayita criterias bakutunya ne bagamba kati ono agattirako wa ono si wa kuteeka munnyo
ono tatukyuse ono bajja nabo tebatuswaze bana abambala empale ne bagoma bano fe tubayite mweno DPA yaffe bendikito kiwanuka teyekyuse okifuna Kawanga Polo semwogerere nga awulira bino kati bamubuusa amaaso nanga naye ndi musajja bana abana bajja gukuma ekirungi ngezezzaako najja bwayingira parliament bwati ng'abantu bamaze okulaba nti kati now people are politically awakened abana ne batandika okwekiririzaamu they were challenged abantu abasinga abalirana muganda wange Robert Kyagulanyi Ssentamu tebajja nti bamulabye nti mugezi bajja basaanyeewo tebajja kutaapinga bajja omulembe kakama bajja ne bagamba tumubeere kumpi nti buli kyakola tuba tukimanyi tutandika okukola nti buli kyakola tukiwikeninga okitegeera mpaka lwanaavaawo tumulage nti tosobola you are politically not ready politically not ready naavaayo n'agamba kakati kubinkoleddwako olaba bikolerwa kunze Kyagulanyi ate namutebi naga kakati nze neewaddeyo oba bifiiramu ngenda kwesimbawo kuba pulezidenti w'eggwanga emisinde egyali mu beebitiibwa okukima kaadi ng'enfuufu yokka eri emabega oyinza olowooza Subaru yeesimbula nga kakati olaba ekyo kyokoze kisufu bulijjo tunoonya omuntu ffe kwe twega koze gwe Mesaya okitegera n'abatunuulira bw'ati because ye yali akyali politically young n'abawa chance naga ngenda kubeera waggulu naye nga nyimiridde ku mmwe bakadde bange akabondo kasuubi almost half nejja era bo we bajja balooza they are the intellectuals of Nuupu era kyovola buli muntu avaayo okuyomba bokkayana fe abatandika Nuupu nze singa mumanyi bye nakola mu Nuupu they want to remind us of the sacrifices they did minus our consent. But did they do any sacrifice? Because no, they did a sacrifice of what? Because they found their people power. Never jane ofolo zaabwe babuyita kibubibu nga buliko DP block never kola alliance. Now those are our questions. Mwasaddaaka ki? Batandise batonzewo n'engero empya okulaga nti Nuupu yaabwe people power kyava waffe which this thing is enshrined within the constitution of the Republic of Uganda. Okitegeera kakati oli naavayo n'agamba kakati nze mu ndaba yange ey'ebintu naliko ne kubaanoonyereza ku constitution kati wemba naliko kabonda akabaga constitution ekigambo people power kyaffe. Okitegeera they've come up with very divergent views okutulaga their relevance. Hit point ebeera wano batuuka mukulu Robert Kyagulanyi abategeera akkiriza nti bano babitiibwa abawa manto bamukulembere naye nga ye overseer supervisionary role yajerekera n'akakiiko akamu naga Mathias Mpuuga agenda kutukulembera nga leader of opposition lwaki by then era ne muganda wange Joel Ssenyonyi bisekezi yaliyo omanyi lwaki teyamuyita yagamba Joel okyali mupya bano abasajja abaddeyo ebisanja bibiri ate ngera wakitiibwa aweebwa ekitiibwa emmengo n'eno waakulembera nga leader of opposition kitukolera nnyo ne tumuyigirako okitegeera amuwa ekitiibwa olw'okuba nti ayina omukono emmengo n'amugamba sebeera obw'ekitiibwa nogenda kumbeera vice obwa vice buno wemubutunulira mu regions zonna Bobi Wine was very strategic. They forwarded names n'agamba ono gwe kiki mweyo region kikyogattako n'abubawa. Joel Ssenyonyi n'amulekera obwa spokesperson. Joel Ssenyonyi wayingira mu bwa spokesperson bamuwa mu parliament akakosesa. Kosasi. Wagenda mu kosasi n'abakola bye yabakola ne bagamba temumutuddiza kyakozeko kikola ki. He exposed the people ye n'akibalekera. Kakati ne tudda ku muganda waffe anyiiga ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga anyiigira wano nga akwatiddwa omukono mu nva bamugamba 5 bizeeyo batula mu kafubo kakati Mathias Mpuuga n'agamba 5 ne wembizaayo mukama bano abaana bajja kubyogera kwanga bagenda kuva bagambe bampumuzza they are going to dig deep. Why? Kakati n'agamba kintu gankimize. You get my point.
kakati awe tufunira olutalo awe lwava mu kifo ky'okubeera kisajja kikulu n'agamba gunsinza aliwa bitono kanzanye kaadi ene mabega maleka ekisanja kyange ayagala tulaga nti is the political prophet which can't work kakati y'amagezi ge amangi gayinira ge bakozesezza n'agamba what I need to do nina okukola a replica kati nzija ku alien skin mazo kuwa background amagezi gaabwe amangi ennyo ge bayina batula bagamba we need a replica agagambibwa okuba amangi a replica of Bobi Wine batunulira alien skin we tubanga tuli bansonga nga twegamba amazima agezaako okutambula footsteps za Bobi Wine here and there in his own style naye wewabadde gap ng'omisinga Bobi Wine olaba alien skin okukakkana because alien skin is a free guy tebimulya akoze ekitebe kye fango niyiino wano okitegeera naye ye boss man kakati bagamba n'oli yali boss man ng'era tagambwako ono waaba oli wa firebase ono wa fango kakati so replica gye bagezaako okuzimba bagezaako kulaga nti they wanted Bobi Wine as a cheer leader not a political leader bagezaako tugamba nti Bobi Wine can be replaced we can make 1,000 Bobi Wines which is next to impossible ekyo mbitasoboka tekisoboka because alien skin avuddeyo n'abawamu ku sample ye ku bintu byengeri gy'atambuzaamu obulamu when has Bobi Wine walked like that or moved in that direction okitegeera kakati wanalien skin waberedde mu ssagaze ez'akasimu numbers zijje makindi these people are seated somewhere they are being observant kati muku observing bagamba abantu bamukkiririzaamu abavubuka weebali bw'otambula naye kitegeeza nawe ogenda kuba n'ekiregeya kingi abakubi b'omulere bagenda kuba baki bangi kati alien skin abayita bagamba temukoowa z'okukola appearance mujja kuleeta miliyoni yaga which kubo kiba kiyita bagamba tuzimuwe akola appearance nga tulonkinga okitegeera tumuwe ne chance abeeko byayogera kye bataakola they didn't prepare him bano eno simanyi Democratic Alliance just bali mu kunoonya replica ekicupuli kya Bobi Wine kye bali mu kuzimba ambalayirira ekyo bagenda bali bakoota mugalu monde tekigenda kusoboka ate gundi gye yali asayininga of course memorandum of understanding attendance list ebyo biruma n'ogamba nze nja kubayimbira nja kubabeereramu nja kuyita abaana okitegeera because Mathias Mpuuga olwakwata Kazindalo yagamba this coalition will eventually turn into a political party that is going to even be participating in the next general election okitegeera he was loud and clear Abedi bwanika nakola akasembayo kyobalanza abantu kati abebitiibwa mbalabisaana nabagulira ne galubindi nebankulaba okitegeera yavaayo n'agamba my only problem with Bobi Wine is he is affiliated to the homosexuals LGBT omusajja kweja emyaka gye ku nsonga eziruma bannayuganda gwe n'oforwardinga sexual affiliation y'omuntu that was my worry nengamba kati wano tugenda ki tulagawa alien skin nakwata microphone ye yali aze kukima kikyubachi nakwata microphone n'abayiwayo nanga kakati nganze yabba akasimu wenkwatagana ne yabba ebitaano tusobola okukola ekibondo kya Gabbi netubbe eggwanga that was the statement is enjimazeyo bumazi he did more harm nti yakutte Mpuuga n'abamubadde okumpi ne bakola bati n'abayiwayo gye n'atambula n'agenda nga tamanyi na damage gy'akoze that political party mbabuulira ne bagikwata ne bagikola batya omuntu yenna agikimamu kaadi oyina obuzibu ku mutu alien skin's statement yayonoonye budget yonna gye babadde nayo oba ffe twagiyita politics obubi because ayinza okugamba nti ye yali innocent teyabba n'oli agamba yafuna mu mateeka so batuwayiriza waliwo akayimba Mpuuga teyabba bamulanga ki you have heard of that song Mpuuga teyabba bamulanga ki nkubulireko when you have a reputational damage when your name has been in the muds eva yakunyonyola ng'erinnyayo lyakuvaayo olinnyonnyolere you don't front your face like that of all people alien skin yali yandimukoledde singa yabadde taliiko eno zino nsonga ze z'amateeka as per now
Yandi mukoledde wali eri. Yandi mukoledde ki? Kubane we yali e Masaka era yajja n'ayimba. Yandi mukoledde okwa-attractinga bano. Those people are popular mongers. Kategeeza kyako mullo. They are seeking popularity. Okitegera, they want to allude to the young generation nti naffe byemukola tubisobola. Kyovola babbo tebavangayo ne bakuwa strategy. Nti bannange obuzibu bwaffe buli wano ne wano tutambula tuti ne bwe tuti. These problems of Africa and Uganda at large are traced back mu transition from the colonial time. Africans and omu ku bantu abakkiriza nti much as this discussion is overtaken by events era tekyali relevant naye nze nzikiriza nti Uganda and Africa we are not ready for power transition from the colonialist. Nti ba colonialist bagenda bakwata abantu abali angry power oba power angry and they are very aggressive, they are very harsh, they are not trained ne babawa obuyinza. Kiringo kera tata wonga akyali mulamu naga kati amaka gano gwaka kulira. Buli muntu okitegeera because you are not prepared, you have not transitioned into that role. Kakati netujja these people being very harsh ne bagamba kakati omanyi this is our time to have all the privileges we've never had. Couldn't it be that our nature of life, like culture, yali yabwakabaka, like buli yali akulembera abantu yamalanga kufa okuteekawo omulala nga olaba ebya papa n'abaki. Could it be nti abafuna obuyinza between me and you now tusobola okubeera nti you can serve and retire? It is normal for us to retire. As I'm not going to retire. No, like it is normal. Nze simanyi sina buzibu na kuretire. It is normal for me okungamba your contract runs for 2 years. Neggwa. Abantu bano ndabanga bagamba nti baba bafuna obuyinza at that time balina kino ekintu ky'okubeera nti kabaka nti obufuzi bwabwe byali tebikyuka ennono yaffe nga Bafirika omukulembeze amala kufa nitulyoka tufuna omupya. We don't retire people. Then the issue waliweva they were not prepared. If you are prepared nti munange kino kitambula bwe kiti ne bwe kiti you are ready. Okitegeera kakati bo babakwasa bukwasa kyovolaba nti nze ndi nze n'abategeranga nze tulabika tuliyo babiri obandi yomu nze nzikiriza nti tuli mu era of gratuity. Inti buli kaseera abantu bana 26 abakwata emmundu ne bagenda mu nsiko bavaamu family zikagujja 26 nabo na 26 ne zivaamu zikagujje 260 nti tuli mu kubasimba mwebale tulwanirira je tutabatuma mwebale kugenda mu nsiko fe je tutabatuma. Okitegeera nti buli muntu avaayo mu kamera nagamba gomanyize omanje tujje line gwanga nange wano wonkwata ko ngamba gomanyi kitange gwe noonyerezaako. Okitegeera nti we are paying that price tubasiima naye akasiimo baganya okukkiriza batute tekamala. Ever they feel like they sacrificed more. Every now and then they feel like twateekamu nnyo nagenda mu nsiko nga Syria fa abalese gino emirembe kati gino sijja gikyalina mirembe. Era nze abayiranye abakulu nze we musisinkana muga gino system gikyali mirembe kati tuli mu mirembe. Tubasiimye ekimala mwakola mwebale nnyo basebo. Enough is enough. Kyobola ba institutions zonna ziri under one person. Osanga omuntu nga institution agirina ogwo nga asalawo nti ogenda kukola togenda kukola. Abamu kufete tulina mirimu because of our ideologies. They cannot be accommodated anywhere. Bagamba ono omwana ali aggressive nnyo omwana olugezigezi lwayina okitegeera aboze ebibuuzo bingi ono omwana no ebibuuzo byabuuza binyiiza. Nti nsi tata wange yasiima jajja wange n'asiima nange nsiima n'omwana wange agenda kusiima n'omuzukulu wange asiime kye baatukolera ova maka gaani fabiri mu omukaga nze nagenda n'abantu 26 bakulaga their determination. Okitegeera kati that is where the problem is. Nti what was the price we were supposed to pay for your sacrifices? So nga tuddayo wali ku point. Does Mpuuga see the daylight tomorrow politically oba
2026 Mpoga is done and dusted. If you follow politics, oli muntu ali cautious about engeri ensi yo gyevugibwamu. Bino ebintu bibaddewo simanyi TDA simanyi biki ebyo tulabya alliances ze nali nsubira zigenda kukola amakulu ne zitakola amakulu. Okugeza nze nalabako tebo ng'eriko Kizza Besigye ng'etuddeko Gilbert Bukenya kambanjule mbutuufu kano Kizza Besigye His Excellency Gilbert Bukenya nendabako kwaliko wekitiibwa Mama Mbabazi kwaliko Mugisha Muntu kwaliko Ken Luchamuzi the man n'abalala okitegeera batuulako ne bagamba ekitutuuziza wano tusalewo omu kuffe. It was a political alliance that I thought it would have political sense but it didn't. Do you know what failed them? Buli muntu yali affrontinga bibye. But they failed to agree. The question was answered politically mu Kalulu because bali bagamba Besigye oloddeko nnyongo ovuganya tuwe Mbabazi. When they went to the vote Besigye FDC ne jana emunyakulayo mu meeting. Bwe yagenda mu Kalulu abantu balaga nti public yali ekyamulina mu trust okusinga oli bwe bali bagamba. Ugandans are easily hoodwinked. Ugandans mulabina ebintu bye tulimu bino prior nga tunayitira okuyingira akalulu. Don't believe each and everything that is put before you. Ebintu ebimu bye mulaba ku mawulire bye baagala mulabe. People practice these things. They sit down abasajja gye bali abagezi nga bakeera mu bulumu n'agamba akalulu kajja tukola ki ekireeta relevance. N'abala nti wenkola kanone kana akakodyo wano mpitawo. Bana Uganda tebannayozebwa mpaka kweyo level nti they can analyze things naga kati wano kisobola okuwanga ino so wani bajinteze ya butwa. Kugundi ya Mpuuga eyo. There's a video of Teina makuru. Nobody Mao. Teina makuru yo political alliance teina makuru. I think it is this one kind of. Mukulaba kwange. I don't know if you have watched it. Era akabaka yakogerako yeyokanga n'etonya endulaba ensirisira bwe zenkana kati bali mu kubaza balinda weebwe eddako kyenkugamba okitegeera bana abantu bamaze okulaba nti bannange we tutafunayo kapya tetudda mu political arena. Kekaleke wagambye nti balirwedde marriage of inconvenience. Etegezo saidinga ne Mao mugundi yaabwe na alliance gye bategese. Mbabulire ko. Basalawo kuba bagamba amanyi gavaawa. They are only looking at their political convenience. Nyingira ntya ndayiranga ntya Katonda basajja abo balaba. Muzayina abayita. N'aba wakad. N'aba shwalinga nti mudda mu parliament. Aba basajja bambala esati za yero mpaka nakasero. Teka waga. Kadde mwawo mu kamera muzeyi nakola atya. N'abayita bulungi n'ayita bani. Bana abebitibwa. Ono bamitani Bukenya, bamitani Bwanika Mpuuga. Obedi Bwanika. N'ayita Honorable Mathias Mpuuga. Kuche bali mu kudisplayinga sawa zino. Muzeyi n'abayita abo bambala esati za yero ne batekako n'enkofiira. Tebajja na mitwe mikalu. Abo because for them they are only interested in their positions within the opposition. That is my only worry. Abasajja tebatulanga ku discussinga bintu bituluma. Abasajja bayivu diro waliyo balabye nga bagambye nti abantu abakwatiddwa ne babuzibwawo bali bwe bati tukikolako kino. Okitegeera banoonya just bo badda batya mu parliament. Abasajja tebeera bakonga bakola emirimu emirala. Bino ebyobufuzi babikolera ddala ng'omulimu. They are only concerned about their paychecks. Esaawa zino waliwo research gwe tuli mu kugwendi mu kugoberera nganzo omuntu. Ba parliamentarians bali wansi na waggulu bali mu kulwanisa research okumanya abakozi ba parliament mufuna sente mmeka era zibaweebwa mutya. Consultation ezijja buli mwezi muzikozesa ki. They are fighting it tooth and nail. Era bavaayo ne bagamba nono Namutebi yabitegeddeko genda kuwulira wiki ejja Namutebi yakyaddeko ku poliisi. Okitegeera aba basajja bo opposition there is nothing, they are only interested in their positions within the oppositions. Kati basebo ne banyabo ekisigala kirijje muli mwe muyimiriddewa muli bansa ekimala okumanya nti bannange onanimba. Because we munagama temufaayo, everything within us, around us is determined by politics. These are the policies ezitambula.
bwe tutaaveeyo kugamba nti bino bikyamu tuyimiridde n'omuntu nti wansonga nze mbagamba eggwanga twaliziika dda. My only worry we are not going to be even accountable to the next generation because if we are on borrowed time from the next generation bye musomye tebitugasizza. Bwe muba mugamba nti institutions nkyamu kino kikyamu, what is the structure gye muzimbyewo? Bano abasajja bategeka butegesi ne basasula abeebivu ne bakwata obuzira ne batandika bayimbira ne batandika balimba. They have rehearsed this. Chovola njagala okwewala wano waliwo omusajja yabadde atikkira abantu eyo mu America n'akwata akazina n'agamba we need to develop an idiocy detection system. Some idiots are wise within their words. They can even be elected presidents and everything. But they are idiots. Omuntu yenna nga tafaayo ku nsi ye n'abantu bagenda kuddawo. Their level of idiocy is wanting. Mwe munabalabula okuba basiba amatayi ne ganywerayo ne mugamba nti bano bebasaanidde ne mubajjuza mu buli institution bano bakoleraani. Opposition erimu abawakira government yeno okusinga abali mu government. Kye kisinga okunnuma. Nganze opposition ye Uganda erimu abawakira embeera gye tulimu okusinga abali mu NRM. Bw'oyogera ekintu ekyo waliwo bakola before Democratic Alliance. I heard of something called the Holy Alliance. Era nga waliwo document yali etambulanga eraga President Museveni bamwongereyo emyaka 3 nga bategeka transition nga tetugenze mu kalulu. When you read the names, they still be bamu ababadde mu Democratic Alliance. So wogamba nti opposition erimu abaagala status case galenga bweri. We bafunira. Balira kukuvuganya. Awo. The moment you tap into their privileges, they defend it bagamba wano waliwo abuse. There is no equality because you are tapping into their privileges. Okay. Vulgar music. UCC ndaba wano bansindikidde directive erese ekiwandiiko about vulgar content mu nnyimba. Era ne bawera some of the songs okusinzira wenda bano producer ansindikidde ndaba suspension of songs like enkudi, dozi, okwepiikya, ennyama, kino bakisoma batya bwekkanso ekiro ennyama omunyo omunyoyi omuki omunyo content oyo fina masanyalaze abaddewo yaita press conference n'alaga abayimbi Gravity ne Lily Puzzle before balina ennyimba ze baali bakubye ennyimba ne zireeta public outcry olwasinga okutabula embeera leero olw'omunyo w'eggulu omunyongo w'eggulu Katikkiro n'avaayo naye n'awa directives nti media house zonna eza Buganda tezirina kukuba nnyimba z'abano bantu. Of course wabaddewo backlash. Si alina obuyinza, si alina olukusa, si akola ki. Oyinza kitunulira otya ekyo? Ekisookera ddala ntuusa okwebaza kwange n'okusiima eri mukadde wange ate omukulembeze waffe kabaka w'ebweru ow'ekitiibwa nnyo ow'ekitiibwa ddala Charles Peter Mayiga mukuumaddamula yakoze ekintu nga kyakulengerera walala si kyawano naye kyakulengerera wala basebo ne banyabo nze nyongero baddukiza nze ndi muzzukulu wa Gabunga ndi Muganda mu Buganda tuyina obuwangwa n'ennono njagala bategeeza bino ebintu tetubyogerako nti tutegeera nnyo naye tubirabanga we biri ekitonde obuwangwa n'ennono lulimi olulimi kwe kwetoolera buli kimu ky'omanyi okitegera y'ensengeka ya society. When there is an abuse on language usage, you are degrading away all these other things. With that I mean the norms and the society uprightness. They are going to be questioned. Olulimi Oluganda lulina emirandira gyalwo kwe lusimbibwa.
okitegeera nti wetuvaayo Buganda nga institution negamba nti Oluganda olukozesezza bubi oba olusengese bubi gwe novaayo n'ogamba nze Semawale nze sigambwako muŋŋambako mutya Kasamu agambye bive mu Buganda wetuddamu ne tutula ne tugamba kakati ne mu Buganda fulumu ogenda tugamba otya this is tekiri nti tuli mu kunyigiriza omuntu because fena nga Uganda tujinako ettafali litya limu tujinako omugabo gwenkana but then again omuntu waba avuddeyo Katikkiro nze bannange bino nsoose biraba guno omulembe Kabaka Mwanga wafa nnyo bano beetaaga kwokya times zikyuse ngaddiro waliisa ebigere ani yali asanzeeko embazzi ewaata Oluganda lulina ebintu kwe bitambulira mwe temugenda kutunnyonnyola engeri Abaganda gye tugenda okweyisaamu ne gye tugenda opackagingamu ebyaffe obuwangwa lwe lulimi okitegeera gwe wotandika okozesa olulimi ng'ovvoola ng'oba olukozesa mu mbeera etasaanidde oba omenyawo byonna mbulira amanya ga Kabaka 10 nga tokozesezza lulimi tegaliyo mbulira amanya g'Abaganda 10 nga tokozesezza lulimi bino ebintu byonna okumala abalongo gye wasingeza ennyimba gye ziri naye zaabuziba kyova olaba nti ffe mu Buganda Obuganda nsa Obuganda mpisa Obuganda nnono Obuganda bwetoowaze Obuganda bukakkamu Obuganda kuwuliriza bannange tekisoboka Katikkiro waaba avuddeyo n'alambika ku nsonga ya Buganda gwe toli Katikkiro abantu mulekerawo okuyisaamu abantu amaaso kyatandika ddi ng'omuntu olaba Katikkiro mukamu ne mukeera ne mwambala mugeze kulaba Katikkiro mmwe kuki Kabutikkiro ng'avuddeyo n'alamula n'agamba bannange nteesa kino kikome ku lw'abaana n'abazzukulu abanaddawo gwe ne mukeera ne mwambala I was so disappointed with Frank Antambi my brother tuli Baganda tekiriiko na kwongerako statement ndala bw'oba oli Muganda period era nze ku lulimi ngenda kutabuka nze ku lulimi nange siina mukwano kubanga nange abaana abange Baganda olulimi tetulukozesa just to express it is an identity we banteeka ku Google map y'ensi yonna ne bambuuza gwani olugamba nze Namutebi ekola bukozi bweti swi paka mu Africa ani ananonyeza calling we namunonyeza embwe mwe Buganda Google map we musindika mpaka eri Nibaya chingi eyo paka mu Asia omu Nigeria ne wabeera wayogera aoga fena tumanyirawo kye bayita olulimi teriyo kya bugagga kye tugenda kufuna kusinga lulimi mumjagala mbabuulire ne kino abefudde abatamanyi nga ate mumanyi mu nsi yonna Buganda yeeyina alphabet ejjudde nga njagala mwefuula abayiya mumpandiikire ŋŋaali mumpandiikire ŋŋaŋa nga ku keyboard teriiko because ebyo by'ebyobugwagga byaffe nti bayiyiza naye waliwo ebyaffe ebikusike kakati mwabatunyonyola keyboard yammwe if it is nga nawe nyini wowandiika eŋŋaŋa ku keyboard ogiraba nti teriiko wokiwandiika kiwandiika nganga owulira kisoma kivaayo tyogedde eŋŋaŋa nakuba nganga bwe muba mwagala ekyo ekyobugagga ffenna kye tuyina kwe tugabana ate mmwe mukikolemu bye mwagala ne muvaayo ne mutunyonyola mbu it is my right olw'okuba nze natudde n'enjiiya no we all know what art is all about artists are a true depiction of society mwabalaga society were artists shape how people think and reason va kubana kati abayiya bafa ab'ekibogwe abasajja batulanga n'ayimba n'ayiiya ekitontome nga kyansa temutulowooza nti tuli bawuguufu nnyo ekisusse nti mmwe mugenda crafting ebintu mubitutunze nga we mwagala we muvaayo omuntu ne mulambikibwa ti olulimi tulukozese ng'olulimi don't question it you said you Yasini Mukasa gwe Omuganda otandika otya okudda mu Kabaka Katikkiro waba ayogedde ye Kabaka we wabweru ekyagundi ekyo okugenda liri pazo okugenda okulaba Katikkiro yandikikoza atya because Katikkiro waba yayogedde ne bano nabo bajja kuwa ensonga yaabwe nti twayambadde era nga Abaganda tugende tunyonyole Katikkiro kuki
oba beetonde simanyi ne Frank ne Yasini Mukasa lili puzzle okuba nti bagenze okulaba Katikkiro. What way were they supposed to do it? Because inze sirowooza nti okugenda olaba Katikkiro kyabadde kibi because yabadde bagamba bakuyita embuga tewa Buganda. It is a statement nti banyoomye. They wanted to make a statement we are not going to comply. Tewabaddewo kibatwala kunnyonnyola. Mbabuulireko gunsinza ali wa bitono woba wabuddwa weetonde ojje ku kamera oteekeyo message yo. You right. Bagambe bannange nawawuliddwa mu lukale. Ntuusa okwetonda kwange eri Abaganda n'Obuganda n'abantu bonna benkosezza. Nageza okulaba n'ono Muganda wange riri bamuyita Brigitwiru. Big Twill navaayo mu luzungu olungi ennyo nannyonnyola. We have simplicity of content. Tuteekako PG. There are some content you will not see here. People have a right to consume what they want. Yes, people have a right to consume what they want, when and where. Some people are telling us he went ahead and even started saying, you people, you see, sibuvunanyizibwa waffe nga artists okuza abaana bamwe. He echoed that 7 times. Nentunulira omutwe omunene nga tegumuyamba. If you are not part of society, then fuluma. People are saying Gravity Omutuju. By the way, I love Gibson. Wabuyu, he is a cool guy. Guy ali humble. And he's not running out of craft. Oyo mwana yayimba wina. Ayina ennyimba z'endala. Okitegeera? Do you think he's running out of craft? Olaba ennyimba since kwepikya wanyama biki like direction gyatutte abadde tagambwanga. That means he's running out of craft. Oba whatever kyakola has been consumed kuba oba otunda product nga tegulibwa then you stop ogikola. Olaba mu art kati gonsinga art ekintu kye bapika ennyo olowooza kyekituufu era kyemulya kati njagala okukakasa walabye kalango ka Ferrari. Yes. Ngabalanga tufulumiza Ferrari. No. Sikalabanga tebazivuga. Ntera kulaba Formula 1 nga I see there is a way of advertising. They have their strategic consumers. Okitegeera. Mu bantu abatasobola kugwebwako Gravity mwali. Bannange sigamba nti bino ebigambo byebakozeseza tetubiwulirangako no. Bino ebigambo bibaddewo si bye babitandise. Naye bino ebigambo tubikozesaawa ffe nga Abaganda. Kuba nze ndi Muganda ate olulimi lwe bali mu Luganda. Kati wali nalabyeko abajega nga bazanya tribalistic card. Mukati Gravity musojjolo kuba si Muganda. Bannange Gravity ebintu bino bye babikunyumira nnyo biyimbeko ne mu lwe wammwe. Kubanga era tetugenda kitusa toli Muganda. Omanya you don't want to sugarcoat things and sound eloquent or better because I want to tell someone boldly. Tebinyuma kuwulira kyovola bobiteeka mu lwaffe. Ensonga lwaki wano olulimi second dominant language in Uganda is Luganda. It could even be the first. No. Eri official. Yesinga okwogerwa. The second dominant olukozesebwa buli wamu Luganda. Temugenda kukirwana waliwo ebintu nga ebyo kyo kyabalese. Kakati nalabyeko abantu ng'oli atudde n'agamba kakati we mutandise ebyo waliwo tribalism Abaganda bazanya kadi ya tribalism nnyo nga mweddiwe mutagizanya. Tulabako ku research omutono gwe tukoze ku tribalism kadi engeri gye mugizanya mulabe ku yaffe n'eyammwe engeri gyekolamu tubasavingeko. Ndi wano fa Abaganda tusosola omuntu yenna. Buganda yemu ku regions nga tuli so welcoming. Bojja gukera ku macha jangu mu Buganda tandika okukola. Kyovola babano buli kimu mugamba ffe babbi naye abantu bava gye bava ne bajja ne batandika okukayanira amataka gaffe ne tutandika okukayanira lw'amataka. Ne bagakayanira nnyo ne bagayirigestalingako bye bizibu by'amataka bye tuliko. Ne bagakayana nnyo ne batandika n'osanga embutanta ng'egamba nze munnansonyiwa ngenda kubavuma ku kigambo ky'olulimi. Kubanga siri okuleka nga nnina olulimi. So UCC kyekoze ne Fiina ne Buganda. It is a call to reaction. Enensi eyina amateeka ebiyiiye bifugibwa. Ate UCC yonna temugamba nti y'Abaganda. Kati balabye nga kiri rampant. So Fiina mugerwa. Yoga maama. Oyo gwe bayita maama.
tamuwalana nti amusinga cells and what of you bonna bayimba fundukululu n'ebisigadde everyone had their time and when time is due, because when Fina bamuyitanga Uganda ni Shakira yes it was that time right now time yabano ne bagikozese bulungi kakati nina obuzibu ku Gloria Buji oyo ye she rubs my skin wrongly oyo mwala mugezi agezeko ebintu ng'okutunda ebizigo ebyeyerusa agezeko ebintu ng'ebyokutambuza engoye naye ebyokuyimba nze nzikiriza abireke she has done enough oba bamupangise mu nnyimbe ng'akaaba ayina engeri gyawulikikanga mu success kado manyi bino ebirango bye balanganga ku mukalakaasa nga kati ono ani amukwata naye suminga abiyimbe egundi Nigeria wano tetuli Nigeria bananga tetuli Nigeria you cannot sound that horrible. No, it is not okay. In all languages, in all forms, it is not okay to sound like Gloria Buji. To sound like a success card. Success card okay. Yeah. When I was in P7, someone sent me that. I think why it was my mom or my dad. I didn't make sense out of it. Then kabika ko nenteka mukesi ne zijja mu sente. Kwa kyali mu ekyamakulu. Kato ugabo bako wandikira. Yes, I wish you all the best. You are representing our family. Kakati Gloria Buji, who are you representing? Akujukiza yo P7 days. She sounds horrible. Omanya ekiranga ekibikanga tekiwulikikiddwa. Kikuleka awo nga totegedde. Ayambala bubi. Oyo mula yetagana kusiba. I'm sorry to wish you that bad. Me and you, we have a problem. Me and Gloria Buji, we have a problem. Gloria Buji, kitufu wakula bulungi Katonda yakuwa omukisa. But ekyokutweyambulira, it's not going to work. Tekigenda kukola. Ayimirira sebo mu stage naye nalyoka yegala bwati naye isamu engalo bwati. You know? No stamina gwanga. Publicity mugitwalawa. What is going to happen in Ngoli 80? Are you going to be ate abantu bwe batyomba bulyeko? God is funny. Katonda akuwangaza mpaka ngolidde kugasiya woyo. So when people are calling you out, you see ogwe mulimu gwayo. Yes, parents have a duty to raise their kids. Where are they going to raise their kids if art is a reflection of society? Abana tubatambuze nga tubatadde mu pamba. Kwa yo listi bongerako who's this Rita Dancehall. Rita Dancehall. Waliwo abajamaiko yo music gwe bazina oyo okunyenya amabina na yegala bwati. Nomulaba embataana yenna bwati ali waggulu yegala bwati ne mutya n'ogutya. Rita Dancehall, she's talented. Talented in what? In kwegala. Kuba oba Gloria Buji omisiza bubi. Then Rita Dancehall yoge. Echa Gloria Buji kyasusse. To kyasukawo. Yayitawo ku buli parameter je nateekawo yagimenya. And in the conscience of a reasonable human being, Gloria Buji no kuyimba tamanyi abireke. Bananga abireke. Bamuwe agezeko kutambuza pampa ebintu waliwo emirimu mingi Gloria Buji mwanyizo labikira obulungi. Anyuma nyonga yambadde engoyezi. You know, people are excited. We need to open Brafos. To be taken okati. Omanyi best eyabusega. We need such places. Mubazungu yaita red light districts. Kakati. Nga buli week. Gloria Buji ina appearances nga nnya. She will make money. Only fans. Because utagati yesina ya kuyimba. Oyo yakonyeziza nyi. Ade Shakira. Shakira, she can reform. She can reform. Ogana kumbuza lwaki. When you look at her background, abadde nnyo mwebweru. And Shakira olaba omubiri gwe nga y'omuntu. Ayambaliramu waliwo bwo buneti. Kuba Gloria Buji asobola kugamba nalabira ku Shakira. Nedda. Oyo Gloria Buji talina obusegu bwe buli ku level talina bwe yabulabirako. Yabutondawo. Abantu tebakulabe nga muwala n'obuwalanyi. High level of indecency. Teyetagana kubeera mu bantu. Okay. That is how bad it is. Ekirala nga mmaliriza. Nga ensonga eno ey'olulimi. Bannange tuli kubanga tuli lulimi.
we munazanyira mu kyobugagga ng'olulimi ne mu justifying olw'okuba mwe mukola ssente. No one is infringing on your economic rights. No one. Shape it. Nze mpangadde suuyiranga omukadde wange Misa Kisemakula ng'awemula. Ayimba. Abantu abo bayimbanga ebintu byabwe nga babisabika. Ne waba asazeewo ku maaso ayo nga tamaasa asabikako. Kakati kye tuli mu kugamba. Bano baze open roof. Baze n'akiteekawo nti kati nalabyeko waliwo yamugambye nti kakati kola remix ya simanyi enkima simanyi omukira ku nkima weebeera ezina simanyi kakati twatuuse tutya wano. Guys, wrong is wrong no matter who is doing it. Ne waba gwani tewali bino bintu gwe biwoomera tewali gye binyumira. We need to be better. We need to be responsible citizens. Enensi tugyewoze. We are on borrowed time from the next generation. Waliwo akantu ke bansi. Nze ebintu bya neraliikirira abaana bange nga bagamba mami bino nabyo wabikola. Like whenever I sit down and I think about it, I'm like omulaku lumunga Rabiru ambuuza mami ne kino jjajja ne kino. So I always have that holding point. Nenga akankireke. Nze ebintu bya nerekerezo olw'okuba ndi Muganda. Nina ebintu bingi nga mbyerekerezo olw'okuba ndi munnamateeka. Bingi nze byenjagala okukola. Nze nandyagadde okutula wano ku media wano weewati nga mpe mulamu. Negomba okuwe mulamu. Okitegeera naye nina era nange wempomulira okutandika ssaawa 5 ez'ekiro. Mba mulala nnyo. Ekirungi toba na katambi. Teba katambi. Mpemula bintu byange munkoppe. Bafone time tebo. Nze emyaka gye nina sibeerangako mu kusimanyi kumala balongo. Nsaba Katonda ampa abalongo nfune omukisa. Obasoke. Nekye. Ye bamalira wa monsiko bamalira wa. Biba bya kiro kyembika kasaako. Okulaga nti Obuganda wansa. Bwe bakugamba nti nabo bayimba kiro shoza kiro. Wa. Kati nga ongambye ku best. Olaba ebintu ebirira ku best. Olinayo video ya best. Mpulira buwulizi. Simanyi oba ddala gyebiri oba balina kifaananyi It is a myth area. Naye ndoza bagamba what is done in Vegas stays in Vegas. Kye tulina okuba nakyo. Nga tumaliriza waliwo akafaananyi kano yakansindikidde. Wabadde onnyonnyola wandaze nti olugezigezi lwayinga abasajja. Omukulu mu 2022 Bobby president yagenda okukyalako ndowooza mu parliament wa leader of opposition. Nebalaga ekifaananyi kya Mpuuga mu 2022 jjukira Bobby yali akava mu kalulu. 2 years after 2024 Bobby addayo okukyalira ku leader of opposition mu parliament. Abantu ne bagamba wano olabira omuntu alina enge alina amalala alina effubitizi kituufu oba okalaba otya? Olaba buli wotamanya mukulu. Ofuna ebizibu bingi. Joel Ssenyonyi yakuzibwa. Ate Joel Ssenyonyi yategeera politics. Amanye ekimukolera essaawa zino. Joel Ssenyonyi talina buzibu bwonna nakuba hambo. Naga mukadde wange koze oli wa kiseera. Ozeewo buzi wamma. Oli wa ssaawa 2. Entebe yiino beerako waggulu. Bano buli lunaku mbafuna era nzaabaawo. Oshegeera. Era omukulu n'atuula n'anyuma nnyo. Omusajja ye n'amubeera ku mukono ogwa kkono. Naga kati katubagambe ebintu. Wakyuka n'amubuuza awo tutambudde tutya. Naye kakati gwe omusajja yakulonda. Nga teri yali akulonze. N'ajja n'omutuuza ku mukono gwe ogwa kkono. Omanyi bino ebintu by'obufuzi waliwo kye bayita posture. Ne body language abantu basoma nnyo ebyo ebintu by the way. By'obufuzi oba mu bulamu bw'ensi. Kyonna abadde lwaki amutuuziza ku mukono gwa kkono. Okimanyi nti ne bambaga mukazi wa alina omukono gwakwatako. Temukera bukezi ne mutambula nga muve ku olutaali ali ku mukono gwa kkono. Aba ku mukono gwo ogwa ddyo bwati. Era n'enkwata gye bakukwata bamukuyigiriza. Kakati ba political analysis bwe batuula ne batunuulira ekifaananyi ekyo it speaks volume. There is need to dominate. Kati let's character describe anti bino byensinga okumanya. When you look at a picture with Joel Ssenyonyi and
Bobi Wine nga bali ku table yemu mu kifo kyekimu it tells you the one is a boss okitegeera omulala onakkiriza nti ono ye president wange mu kibiina gyendi yantwala akkiriza nti kuba nnonda ono yalinako ettafaali ddene akkiriza nti had it not been Bobi Wine singa amazima nkyali mu kuyiriba nnyo amagezi gange nti tebandigategedde he is humble enough namugamba bro it is okay have the seat they are colleagues ekisooka it is just for time being it's 2 hours or less yes. Ono akyadde bukyazi era wajja bagamba Bobi Wine yakyaddeyo naye tetusobola kera kumanya takyalayo buli week tetusobola kera kumanya nga Joel Ssenyonyi yagenze mu parliament muwadde musuubira agendewa it's not news kakati Mathias Mpuuga kyekiri ekintu ky'abantu basuubi bajja n'olugezigezi luli oluli polishit balukola mu buli bana abasajja be bajja obutungulu mu mmere nabulondamu omanyi siga ya butungulu n'omwana wantubuuliridde ono tukuwa minwe okitegeera kakati omuliisa obutungulu nga tayagala omutunuulira nga Bobi Wine amulina mabega bwati the chair is a bit distant awo oli ku Mpuuga ayagala omulaga nti wano bya bwongo bino nzaayogera emizenero gyonna agyetaddemu okitegeera ayagala omulaga nti kakati okutuula otudde naye kati wano I'm going to speak era nze ajja okuwa akazindalo nga nze mmaze obbannyonnyola naye nga jjukira buli lunaku Mpuuga obadde oli mu parliament oyogera omusajja azze once in a while why wouldn't you be humble enough to extend a courtesy chair so Mpuuga ali ku amalala gakulembera ekigwo lwe lugero lwataasomanga ow'ekitiibwa yabitegeera nnyo n'atabikozesa amalala gakakulembera ekigwo omanyi waliwo ebintu by'osoma n'obitegeera ate obiteeka mu nkolo era obulamu bwo bukyuka kakati this and so many factors yabayitanga mu meeting nga baagala bajje bamunnyonnyole nga gye baabiraba omanyi natambulako egundi n'egundi kakati bo bamulaga nti gwe you are a political you are a fame you are about cameras and fame this is about the brains which brains fabina which we really don't see kwali wadde eyali leader of opposition oba yabadde oba Latigo ng'agamba people claim Mpuuga is a bright man what did he do that no one has ever done lwe lugezigezi abantu bezimbako eyo monopole ya kutegeera era osanga abasajja neyoziba mu zino show ze tubeeramu era osanga mubeeramu omusajja ng'ali bwati no kakati nzaawo nga nze ndaba bweti era kyandibadde weekiti kati olaba ensonga zino no awo tekikola fene tumanya kati luno olugezigezi ono lwakulunga lugenda leeta obuzibu essaawa yonna they are not ready to receive new ideas omanya amagezi gaba malungi kasakatega expiring obuzibu bw'amagezi gayitako amagezi agakola omwaka ogujwedde galeete kati ojja kulaba amagezi agawangula akalulu kano akawedde tegagenda kukola mu kano you must evolve so ku mulundi guno tulabanga ekigambo kya marriage of convenience kiyinza obutakola kuweevu kati bagenda kukola katemba ate mungi ate terajja kubibayinga nti bano bakyuse ekitegeeza buli omu asigale waabadde buli muntu asigale waali tubalabe ebyo tebisobola kukola amazima amatuufu ate we bakola ekibiina ekyabwe nga bwe basazeewo tugambe nti the Rugezigezi crew has done a political party so those who support them come join the Rugezigezi crew. Population census yalaga nti bannayuganda tuli milioni 48 kati. Milioni 48 abalonda tuli milioni mmeka. Naye ne tutuwa tubi analyzing nze njagala ne nkuwa ekifaananyi. Bwe tubanga abalonda tuli mu milioni 10. Tubala 2 tukireke ku average tubale nti abato balinga milioni 2. Kale 12. Kale 12. Kati milioni 12 zibanga zironda. Ab'olugezigezi bali bameka. Abagenda okwenyiga mu Rugezigezi group balinga emitwalo 5 tejijja kuwera Rugezigezi musala tukolerako lonna luba lungi nnyo tubasobola nandiyagadde olaba political party ey'Olugezigezi it will be formed naye kankubuli Olugezigezi tayagala ow'ekitiibwa omu atanakwasa ow'ekitiibwa omulala tebasobola babasajja abakungu babayita bassebo
Abobola abasi bami. Abobola abazira mmere nga teriko kawuwo. Kawuwo kafune sawe eno chicha. Ovanga kumusajja nga akuba enviri dai. Olwo lugezigezi lwe bayina luli Pro Max. Lugezigezi Pro Max. They cannot tolerate one another. Bino bye bali mu kuyimirira nti gundi wali ne gundi wali. Bagala just tulaga nti diplomacy yafetegwa. Nebo nyini benyini bachimanyi. They are dragging a dead horse. And we can agree. We are soon attending their burials politically. Inze singa ateba owekitibwa Mpuuga yatudde. Nabera architecture w'ekibiina ekipya nga he's a political advisor. Nga talabikanako n'anoonya the new brains kuba bana we bali ku ground. Nagamba muki structure ziri bweziti Uganda ina districts mmeka ti districts sofa tuli mu 130 buli district netaaga abavubuka bwe bati ne bwe bati netaaga structures bwezi ne bweziti netaaga alliances bwezi ne bweziti alliances universities na biki nga talese kyenyi kye na dai mu mutwe singa tuli wala ekyo si kye kyakugobya butaba bakulu kitiibwa ekitu mbawa obawa nze kitiibwa kyempa Mathias Mpuuga numwa ku kino kyatuuseeko numwa nti kati woyogera linnyere gattako finito kubanga kambabuulire mugezi nnyo era omusajja yabuuziza ekibuuzo ekituufu mugezi yakola ki yazuula ki gana amagezi abantu ge beeteekako ne mubalaba nga batudde mu masuti n'agira ati batubuzaabuza kyovala we need a idiot detective system akagamba ako nakeewaza kalungi people have masqueraded mpaka before byonna kiringa yetwewolaka useful idiot. Yes. So kati now you need idiotic detective system. Tukusengejja ndika kati gwe obuwumba tutubwo bututwalawa. Sumaya tunadamu wikeja wetu wadde Focus 360 Almond Tower Enterprises Uganda Limited by Real Estate Nana Habo Mouthwash by Manyo. Bana benyiziza mu nsonyo. Yasinikiza musomi yaddoa wetu wadde ne Council Sumaya olunaku olwaleero atujja kuba tumufuna banga lyonna erisigadde. What is the way forward kati Council Sumaya kuki kyekiddako tuyingira 2026 ekiddako nga bulijjo lugezigezi kuru oyingira tugenda kuba ne saakasi w'ebyobufuzi nga bulijjo